Leero ku Lugonvu's Show. Omuntu wange ali bweru. Omuntu waali bweru. Oli wano oyinawo ettaka yiika 2, eka 3. Baleke kusooka kukubuzaabuza nti katulimireko kasooli wa myezi Kalitunsi. 3 oba katulimireko kalitunsi. Abasinga balina endowooza, by the way, ya kalitunsi. Naye kalitunsi, Lugonvu, njagala nkuwa ekyokulabirako. Singa obeera ne acres 2 oba 3, gwe Lugonvu, n'osimba kalitunsi, nange nemba ne acres 3 nensimba emmwanyi, ngenda kukusinga ntya okukola amagoba? Kalitunsi wo agenda kumala emyaka emeka? 5. 5 okumutema. Omuti baguguleko esente empitirivu. Omuti nze kalitunsi gwe ntera okugula, kuba nze ndi mulunzi wa nkoko, omuti gwengula esente nnyingi ngugula 1,500. Ng'oggyeko gino egy'amasannyalaze. Kale 1.5. 1.5 oba 1.2 bwe ntera okugugula. Oziyita ntono. Ezo esente, omuti gumu gumaze emyaka emeka? 5. 5. Ngenda kulima emmwanyi, nnime acres 3, mbeere n'emiti 1300 mu ameka? Mu ataano. Mu ataano, nga nsimbye mu nsimbe y'okuba nga ntabiseemu ebitooke. Gw'olime kalitunsi Mu yiika 3. Mu yiika 3. Buli yiika ogitaddemu emiti 450. 450. Nze mu bbanga lya myezi 18 nemwanyi yaffe empya gye tusimba, jumbo type cutting, ngenda kuba ntandika okunoga. Gwe mwaka 1.5. Myezi 18, nga buli muti gusobola okumpa 300,000 omwaka. Mba ne sente mmeka? Kwata calculator, ojja kwesanga nga buli season, buli eka esobola okumpa 40 million, no buli mwaka eka emu empa amagoba 40 million. Ne bwe mba nfuna 50 million oba 60 buli mwaka, emwanyi eno teriiko kkomo. Buli mwaka olina eka 3. Nfuna amagoba ga mitwalo 50 million. Buli mwaka wano Uganda kyetwagala ye muntu okuba nga alidde, anywedde, akakadde ne kagwa wali Kagwa omwezi. Wali. Kimala. Kimala. Naye gwe owakalitunsi agenda kutuuka mu myaka emeka? 5. 5, oteme emiti. Omuti ogutunde 1000. Ogutunda 1000. Kubanga waliwo gye tugula emiti ne tugigula 4,000. Kati simanyi egyo oba abafunye atya. Baba banguyiza, ndowooza buba mu myaka 2 oba mwaka. Buba myaka Simanyi. nga 2 oba mwaka. Kale omuti gwe ogutunda 1000, oteme ekibira kikalire. Bwe kunaddako season 2, yejja okusembayo, oba olina okuddamu n'okola ki? N'osimba. N'osimba. Ekitali ku mwanyi. Ale ekitali ku mmwanyi, kyova olaba, Lugonvu, ekyamaganda musomedde ku mmwanyi z'abakitammwe, nga ne kitaawo Tewali yazisikira, agamba jjajja nti nze nasomera yazimuguza. kalitunsi. Lindirira.